kuzi tukadi tuinirirde mu programu ino entanda y'obulamu nfundikidde ndi ne Sheikh Ali nga atubuulira abasajja bali abakulu abateeka obuwongo mu bigambo byabwe ate era nayo ngatugaziiza nti ebitontomo ebyo kafeero webatontoma ne basudde Sheikh atugambye nti bemutume sallallahu alaihi wasallam beyatugamba nti birimu amagezi kale Sheikh Ali njagala tutandikira awo wenyine ojja n'otunulira nti buli luyimba oluzze nga lukola amakulu ngaoluzze nga luwulirira lusomesa abaana bano abato mu industry ya music waliwo kye bayita upcoming ate buli muyimbi yenna newaba akuze ateekwa okuba nga yaliko yatandika ateekwa okuba nga yatandika naye bazze babiddamu olaba ne Rema ayina oluyimba lwe yaddamu nga nalwo lwakubuulirira ntegereka bulungi nga lwakubuulirira kati Eri Wamala yayina ennyimba ze era bano bazze bazizuukusa naye nga bazizuukusiza ku mulembe gwaffe ne bongeramu era abantu b'omulembe gwaffe ebisobola okubaleetera okuwuliriza ebigambo ebifaananako bwebityo kati eyo yonna embeera y'okuwulirira eriwo kirabika nti abazadde bwe baba basuddeyo gwannaggamba kakati olaba abayimbi bwe bavaayo okuzuukusa ebyedda ebyabuuliriranga abaana bateekeddwa okuwulirira abaana naye ab'ennaku zino bakyabuulirira kati ate ekyalibaddenga ekyokuwulira oli akitwalanga luyimba era natakijjamu kyakukola kinaye ng'ennaku zino waliwo ennyimba eziwulirira olowooza teziyinza bbula luyinza okujja lwonna nga teluli si lwakubuulirira naye muyinza okubaamu ndiomu ku bantu abavumirira music ono gwe tulina olwaleero nsagala kubekwekerera nze muvumirira kubanga byempulira sirabamu nnyo meseji erina ddala mijiji mito nebira ennyimba kati ezifuluma n'ebirala bingi seeka naye nti okumenya nti luno oluyimba okuba abayimba ezooza ntubayingirira naye mu mbeera ey'obuntu ennyimba zebayimba tezikyali mu nsa kubeera ku odiyo zaabwe meseji eri mu odiyo ate webakola vidiyo nekiyitirira sonyiwa n'okusonyiwala omwana omuto okubuuza ekibuuzo ekigambo ekyo kitegeeza ki ng'akiyimba n'oluyimba olumunyumira alumanyi n'oddumanya alumanyi n'akubuuza ekigambo ekyo kitegeeza ki n'osonyiwala omugamba nti kitegeezakankubuulire natutte abaana ewajjajja waabwe kabalagaba mukyalo wali baana bange ekyalo kyabwe kiri kabalagaba mashaallah nabatutte mukyalo ewajjajja waabwe n'abange ekyalo kiri kawempe tobafa ab'emakindi tuddeki naye kale jajja waabwe n'agezaako okukola kompetitioni wakati w'abaana ababeera ewange n'ababeera ewuwe alabika yabadde ayina experiment gy'ayagala okutuukako alabe oba nfaayo eri abaana bano kuba ye abali ewuwe abafaako alina enfaako gy'abakola ki kati n'abeeranga ataddewo kye bayita kompetition yogerayo adiisi somayo aya nabano nabano bakola bitya ebintu ebifaananako bwe bityo nentirwawo asimpulirize kuba ekindeeseza ekyo ekigambo nnyimba teriiyo lunaku lwotuula wansi kusomesa mwana w'oluyimba osanga lumanyi teriiyo lunaku lwetutuula n'ogamba omwana tijangu nga bw'otuuza omwana n'omugamba kul huwa llahu ahad oba ntegereke naye bino byetubasomesa asobola n'okukomawo enki omugambe nti kiddemu nekibeera nga kigaanye oba nga kimukalumye naye bw'oba mu kisenge ekyo wabweru wansi oba nga ali ne bannaabwe ogenda okuwulira nga ennyimba zo bakola ki bazimanyi bazikuba budinda n'oyobuuza bazijjeewa bazisomye ddi babiyigiddewa babiyigiddewa
nainga runa lui imba ku radio runa nga rumuliwa banange tulazo gorota somola nga luzibu nnyo nebigambo ebiri kubanga tululiranga nainga wallahi abiyogira era natambula n'omuyimbi nga wakola batambula tambula kati nsomesa yaffe tujifuni wakuyimba abana lwe banategeera kibuuzo kiddeere ndowooza abazadde naffe abasomesa abalungi abatulaba kibuuzo Sheikh Ali akireese gye muli ddala omwana wo ng'obeera mu kisenge ky'ongaosiga ekiridde bw'oti baba ali ne banne wabeerwawo emboozi yaabwe ebeera ku ki ekyo nno kiddeyo kuli muzadde yenna kijja kulagawo otuuse mu kulera oba abaana abadde wabeera ogenda bawulira nti ate basaala bwe bati basaala bwe bati nedda ovunnamye bubi bavunnama bwe bati allah abanga abaana bo ekyo kyabawadde weesuneko naye bwewulira nga abaana bo bali wabeerwawo bali mukugamba ziri musanvu kitundu simanya biki tyamu omanye nti tonaba kuba muzadde mulungi kumakya gwolwaleero nze bwemba muwulidde ntera nnyo obutagenda nnyo naddala swala zino ezokumakya obutagenda ku muzikiti kuba manjagala nsale n'abaana bange waka naye tuvudde mu swala mutabani wa nkasozi nze mjeyi Sheikh Ezikusooka era yetayinayo muntu gwamanyirayo muddeyo nga Sheikh Ezikusooka naye bwetuvudde mu swala nonga ati akanyamba yenze njagala kufuluma wallahi nyinza okudda nga kutte ekitabuAlashara Almubashirina Biljanna nga ali mukuwandiika ali mukukopa maudhu eyo agiwandiike nga we baagiwandiika mu bigambo ebinene nekinsanyusa nga ti alhamdulillah bwe kiba ng'ono alaba kitaawe byasoma naye byayagala abeere atwaliremu obudde kale nempulira esanyu ku mutima gwange simanyi gwe abaana ababo bakwegombako ki sirigamba kwesomerako wabula njagala obaolyawo nze naawe tubeere abazadde abalungi eri abaana bano tuyinza obutakola kisaanidde naye nsaba allah atukwatireko tusobole okulera abaana baffe mu ndeera esinga okubeera ennungi Sheikh Samah Sheikh Ali yagidde bingi era nga bwomumanyi juzi tulina wetwali sa Sheikh Ali nkulopera Sheikh Muhsin ono tulina wetwali n'omukulu omu nga twogeramu naye tetwali naawe olwekirwadde kyobadde olina naye wetwamaliriza ebigambo Sheikh Muhsin abaa nti Sheikh Ali atukoze yo obutabaawo fena netugamba nti tetunakulawo obutabeerawo obwo kubanga ina impact nene mukubeerawo ko gyetuli naye oluvannyuma nyo nagamba naye olidda kibaddemu akalungi kwanze kalungi ki ali alakubaya neeno naasumuye emboozi first standing mizwa twandibale tuwuliriza buwuliriza naye kikoze bulungi naffe tofunye chance netunyumyako n'omukulu kale neera ntya okubanga ne programu yonna sebe gwanyumya ogitwale nga Sheikh Muhsin awuliriza buwuliriza Sheikh Muhsin omusadde ono ali ewaka ayina abaana be olwaleero kubanga basomesa babamuddiza amasomero gonna kati makalu goyinza musibirira ntandaki naddala mu lumbala n'olwaholide Allah alhamdulillah wasalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam mukkirize ntandike nedduwa mwogedde ku buzadde neneegomba naye alhamdulillah akaddika allah keyategeka kajja kutuuka inshaallah ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما نبي محمد صلى الله عليه وسلم مبينجي بياتوغامبا يتولغا وفنانيزو ومزدي يدي الزدي يدانغو مزدي مجفيج سوكا الزدي يكو بمونسينغو نبي اكتوكو توغامبا تي كل مولود يولد على الفطره بولي موانا ين يولد على الفطره ازالي و كوبوبومبو اوبوتشي اوبوتو كاتفا بزد نبوبيرا وفناني زبوا وفي اوكوما اوبوبومبو اوبو كونكوما انتو اوبا فابزد اوكوليا زامان يوبوبومبو اوبوتشي
w'omwana naye nga ye omwana azaalibwa ng'ali ku bubumbwa obutuufu bwennyini kati fe abazadde fe abakyamye omwana oba obubumbwa buno obutuufu Allah bwe yamutonderako obukuuma oba obbumuggyako ensonga lwaki omwana buli lwazuulwamu emize gyonna basooka kunenya muzadde nti omwana akwonooneka kaatya omwana atuuka atya kweyembeera nga mwana wo omwana wo akola atya ebintu ebyo kitegeeza omuzadde nga ggwe oyinza tokoze kimala okuba nti omwana ono asobola okukola emize gwe kennyini oyinza n'okuba nga togimanyi ne bagamba bugambi nti omwana wo akola bw'ati neweewuunya kitegeeza omwana emabegawo ayina ebintu byayiga nga ggwe tokola ki tomanyi nabbi waffe muhammad sallallahu alaihi wasallam era n'atugamba ma min abdin teri muntu yenna yamuutu yauma yamuutu omuntu Allah n'atuusa enkomerero yo okufaako nekutuuka yamuutu yauma yamuutu wahuwa ghashun li raiyatihi illa akama llahu alaihi ljanna Allah n'akutuusaako okufa naye nga obadde mulyazaamaanya eri abo b'olinako obuyinza okugyako ng'ejjana ya Katonda egenda kubeera wala kati omuntu alyazaamaanya atya abantu balinako obuyinza bwe butafaayo omuzadde n'agamba nze temungambira ku mwana wange omwana wange tasobya abaogera nekyo ekinene tyenza omwana wange takola ki tasobya bw'aba nno ku ssomero bw'abaako kyonna kyakoze nga temunnamugunjula musooke kola ki kunkubira simu kitegeeza omwana omuleese ku ssomero oyagala wangaali nga kabaka batunyumiza juzi oyagala omwana wangaali ye amiru nahi yalagira yagaana era omwana atuula ne banne n'abaddala n'okubaddala mu maaso g'omusomesa n'agamba mmwe temungambako nja baloope wa taata wange nomwana wa musomesa naye dadi namalajja wano nankyanakukola ggwe dadi mukubire kakitegeeza omwana ono mu mbeera emu obwendala ayina okulera kwabaddeko ewaka nga kumulaga nti gwe wakabi tebagambako oli kitalo obukungu obwo n'abuleeta ne mubanne omwana oyo mu mbeera emu obwendala abeera muzibu wakulera kati nabbi atugambye teri muntu agenda kutuusibwako okufa wahuwa ghashun li raiyati ng'abadde mulyazaamaanya tafuddeeyo takoze kimala eri abo baayinaabadde mulagajjavu illa harama llahu alaihi aljanna okugjako nga allah ejjanaye emuli wala temusaana nabbi waffe muhammad sallallahu alaihi wasallam bwetutunuulira abantu beyakuza abaana be yadde nga bamufaako tutunuulire ani muganda we sayidina ali kuba yakulira muki mikono gye tutunuulire anas eyajjanga omuweereza entambula gye yatambula nena sayidina zaid ibn haris tutunuulire abazzukulu ne babudala bano tutunuulire abazzukulu baani abudala bonna abaana tutunuulire abazzukulu ba nabbi hasan ne husein obulera okulera kwe baalimu nti baalerebwa mu ngalo ennungi era baali ba mugaso mu ndera ey'omukwano ate nga yakubuulirira yakuluŋŋamya eddiini ate nga talina gwe yakubako talina gwe
أما فأيش بحديث جنس جوك إلى قانت ما ضرب رسول الله صلى الله عليه وسلم أحد قط تمتين أبو يكتوزا كروي نياتي ونتي تكوري كوي أبوين غاستري بونا واسقالة كمشي إيجا أناسي جنسي سا أتين إنشي أوني ولنكو نبيرو ياتوما أناسي أناسي يلي مفوكا سي مفوكا mwana yani mwana kumi na nabina mutuma ana soro butowe aba agenda nasanga banenga bazanya kapira bazanya duru bazanya echo nache bali bakuleki bazanya kitegeza bwaba nabbi yali amuwadde sente geno ngulire kino kitegeza ne sente yazuko atanakuleki yaziteke bali bwaba ayinechi ya mwade chiteleke chituse ligundi na chua kulechi chachu umuza naga makati muzanyi na zanya nienja galo mzade tukupo kulira kwa nabi chikuro chiyakulechi chiyakula amalo kusanga ani anas agai agwena kwa hivyo yatumie tabda ono kwenna ono sikuwa natumie anas naga makawedemu Anzise. Nene biyo kumba ya manya emiaka anasi jali mu. Ebi biya ino kolechi? Okora. Wani la jinsi se. Kumi kati na ituli kuburda. Tumano na wu nagaris muzisi achitawi na jabu muruka yegezemu. Boyegezemu achiruanyi seksu mdo chile miramu. Na jawe na lina yangu siku mkono na nga sika wazanya nengu jangu kwanza chidi soko jie mwana mpende za miaka anga kumini yabidi miaka anga kumi mbwini natoka kumotoka naenda kwa kismuzo ni mga mba dechi wadi chijie mwa msajia kuna mwusa anga chidi na nema yada msajia na yaka na esi mwangu aira watu isi ya naka andule ndohozi kwa chidi mzade na aira aino kubeira na kakaseira kubwa omwana chechoche nini ana siche yaliko ya kaka wedem nga asu vila chengkoze Nabi biche yego biche Nabi wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam Nemi akaje ne biye byakola kuba omwana osobola mutuma nola bate bimulabankanyiza ku mulimu gwaba gwoba do mutumyeko nga si birungi toyinza kutuma mwana nosanga omwana ngali mukunywa sigara ali mukuvuma bantu ali mukwe bakuita kuweka nikilira mwana nga alibo ati niweka nikilira ku msajja omukulu ne anasibambi bamusangazanya ali mupira nabi wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam namugamba bino byenna kutumia nga nabi asika kati omuzadde Awo fetu watu ugedechi. Iii. Uwe kube mwe chifana nye. Omzade, uluwa abana bafwe, utuba teka kebi gambo, nebiba beira mumbira nga tetumanyi. Aba arabu baina ebi gambo, biba koze sebi sile bimu. Ngabinyu mira. Allah isla halak. Allah ikrimak. Dua, naya inza nukuba ajogere de mumbira yachi. Busungu. Ya busungu. Nena gamba mwana wange mkube kechi gamba echo usungu wa chibera. Kati ya omuzade waba mungu tamsasi de. Muna so nywe chigamba chino chikuzi. Mbwa gwenda kutumiewa. Musiru gwe. Chovo siri wala. Katino mwana muliba tatu. Mungu babata kusasi de mwana babata bageze mungu machita au. Ate mna iboba mbwa. Mwana wawe mbwa. Natu watu fose. Mwana wawe zambuka hapa kwetu. Natu watu fose. Pachitegera. Kati omuzadu. Kati amakacho ogezago kutegeza. Ntisengecho chifuruma kulimiru wange tata. Nga sichi gambo chilunji. Nga ndoo zanti wenachi mugamba. Chijana muruma. Mbama zoku fula familia yonembwa.
Njogere ekigambo kino. Nabbi we yali ayogera ku mwana we Fatima. Yagamba bid'atu minni yu'dhini ma yu'dhiha ma yu'dhiha wa man adhaha yu'dhini man adhaha nange hadisi jemanyi yayogera kwani kumwala we timwala wange ono bid'atu minni kitundu kunze ekimunyiza kikola ki namunyiza naye nyiza omuzadde kyayinza twakyogeddeko eggulo omuzadde okutya okulaga omukwano eri omwana wo abamu bakitya naye omukwano gwa Fatima gwe yayina eryani kitaawe nti okuba nti Fatima nabbi lwe yayingira Fatima yakolanga ki yasitukanga n'amanya taata ze ne taata Fatima bwe yajjanga anagamba omuwala kasukaali kankakoze ki kazi kati gwemu ogw'omukwano nga tusuubira omuzadde gwayina okufuba okulaba nti agulaga abaki abaana be oyo ye Sheikh Muhsin samaha bakasambi dakika nsigaza satu boba mashayikh muzikirize mbate ate esawa eno nina omugenyi gwenjagala
okuleta inshallah mdakika zinetane zisigaddeyo njagala kusaba Sheikh Ali mkirizeni Sheikh Samaha njya kubasibulira inshallah eh naye njagala entebe mu njiteke mu manager senior no wa chapa bulangu uno zenze mbukuba uberera chapa abantu olusi nebitavayo nga bina kuvayo leo nasazeyo atemba yote dachi